ffe ekikangama kyetufunye mu kifundu kyaffe kino bano balirwana kubanga ensula kumpyawo nabo naye mbadde ekikomera kino kibale tekiggulwa n'abasulamu bennyini nga tetubamanyi tusanzeeyo ebidomola bya asidi tusanzeeyo ebintu okusinza ku banoonyereza baffe ebintu ebikola bbomu bibaddemu n'ekitukoze bubi nnyo okuba nti obulumbaganyi ng'obwo buze ne muno mu kitundu kyaffe awo nno wenjya okusabira abatuuze b'omu Kikaaya nti tubeere bulindaala buli omu amaaso agateeke ku munne tukimanyi okusinziira ku bye tusanze liri ibadde nga ssomero ate bw'ogattako ne sitatimenti z'abatuuze nti ebintu bibadde bibwatuka mu kitundu kino kiragira ddala nti wano babadde batendekerawo bali abalala abakola ebikolwa ebyo mu bye tusanzeewo mwe muli emisumaali emingi asidi kemiko ez'enjawulo zetugenda okuba nti notwekebejja mu laboratory zaffe eza gavumenti okakasa kemiko ki nga kw'otadde waya ez'enjawulo zi battery n'ebirala era nga bye bintu ebimu ebibeera mu muntu ayagala ojjingira n'okugattagatta bbomu waaba alina kemiko ezo ez'enjawulo omuli zi amoniamu n'ebirala waliko ennyumba ebadde erimu abantu abakyamu kati ab'ekwerinda ne bajja ekiro ne bagisalako nga bulijjo ku makya ne bakyekinga naye ekiro omuntu abadde ng'abeera mu nyumba bamukute naye ku makya ne bakyekinga okulaba mu nyumba walimu ki bebafiiro